Bannange obadde okimanyi nti okuzina omukyala kireeta essanyu nti kimuwa essanyu omukyala atambula ayimba obuyimba bw'omukwano wawulirako abakyala we bati abali ku mizigo omunanjulira nga lwe bazinye neiba avaayo omusanyufu n'ayimba obuyimba bw'omukwano bannange ali mukwatako alindaba nga naye ekintu kimu kikasolo mukira guli gwe baamuwadde ekiro ne gumutuulamu ne gumukosa nga gwe gumuleetedde essanyu eryo naye omukyala atazinibwa amannya afubutuka mu muzigo nga kyayomba yombi nze saagala buli omu abaamulaba nti omukyala wootamuzina psychologically akyankala n'obwongo. Hello, bamukwano bamusizaako amanya gange kenganze senga fifi olunaku lwaleero ntisene programu yaffe egamba lwaki abakyala twetaaga okuzinibwa. Lwaki abaami balina okutuzina? Ensonga esooka kuba omukyala oba ku mwami obadde okimanyi nti nno okuzinibwa oba okwegatta eri omukyala eba painkiller esobola okumuwonya omutima nga gumuluma era neetoonya emitwe egituluma nga kwogasse n'okukakkanya blood pressure. Nti okuzinibwa kintu kya mugaso nnyo eri omukyala kimuwonya ebirwadde ebanga painkiller libanga eddagala gye tuli. N'olwekyo ku omwami eyasuulawo omukyala omunange nga tomuzina tomukwatako wadde kyekiseera okitegeere nti okwegatta eri omukyala ebeera painkiller nga woonaamira panado ng'ogamba bannange leero ng'omutwe gunnumirira munnange gwawuumirawo mukira n'okkakkana omutwe. By the way, waliyo abakyala abatakitwala nga kikulu ekintu ky'okwegatta era nga bawooza nze omusajja wange namuzira ali awo oba kitegeera naye ng'ayina embeera eziri awo omugongo gunnuma omutwe gunnuma okumanya nga okwegatta painkiller eri abakyala. Okimanyi nti abakyala abasinga babeerawo nga bakaaba omugongo gunnuma naye nga munnange gwe omukyala ekikulumya omugongo kubeera nga tebakola ki nga tebakuzina. N'olwekyo olina okubeera nga ofuna okuzinibwa wekubanga weekuli kyo kyentegeeza nti oli mufumbo olina boyfriend wo ng'obadde wamumma oba okitegeera muwe naawe osobola okukola ki okwejjanjaba ebirwadde ebyo ebikulumirira. Tutegeerekese ensonga eyokubiri abakyala tulina okuzinibwa kubanga okuzinibwa oba okwegatta kituyamba improvinga sleep yaffe. Nti waliyo abakyala batafuna tulo nga bali awo zootula twambula nsula ntunula ebiba biki munnange gezaako bakuzinemu gw'omwami omukyala womuwoza mbu abakyala tebeebaka bayitawo ekyo ekigambo abasajja bangi bakyogera nga tomuzinye takkuse kyova olaba asula takola ki asula teyeebase naye omukyala mukwate omuzine bulungi akute atuuke ku ntikko olaba omukyala we yeebaka afuna otulo yeebake nti okwezina kuno omuzina obulungi n'atuuka ku ntikko omukyala agenda kukakkana ebirowoozo omutwe gwonna gukakkane omubiri gwonna gwesumulule omukyala yeebake ng'ekimwebasa ki ye ddoozi eri gy'omuwadde akalungi akawoomye ate n'amala nakkakkana ebisuwa kyonna ne gyeta ebinywa byonna ne byeta emmana neekola emmana neewummula nga amaze olwo nno nayo kakkubira otulo. So n'olwekyo abaami mutuzine tufune otulo because okwezina kukakkanya ate ne kutuwa otulo. Tutegeerekese ensonga endala nti okwezina kugumya omukwano kunyweza era kukuza. Nti w'osanga omusajja ng'awa mukyala we okwezina okulungi sigamba nti buli kanaku
temunfuna bubi ba mikwano wabula muzine oba mu wiki emirundi 2 oba 3 nenga omuzine ebiwooma ate ebinyuma muzine mukole buli kimu nabagamba nti fe abakyala twagala nnyo akatabu muzine omukola akatabu okitegeera omukyala agenda kwagala omwami era bino by'omuzina bigenda kwongeza omukwano gy'oli omukyala oyo akwagale nti fe abakyala ekintu ky'okwezina naddala mmwe kambabuulire buli omukyala we mwezina ebintu g'omusajja n'omwami buli we mwezina skin waliwo ekintu ekibaleetera okuconnectinga emitima ne giconnectinga emibiri ne giconnectinga omwoyo ne guconnectinga ne muba wamu ne muba kimu ne mubeera n'enkolagana ennungi kitegeeza nti okwezina kuno kuzimba enkolagana mu bufumbo oba mu mukwano ne kuzimba obumu okukkiriziganya n'okutegeeragana n'olwekyo tuzine tubaagale tukolagane nammwe aye tube bumu okitegeedde omukyala lwaki yeetaaga okwezina nti kigumya pelvic muscles zino muscles ziri wansi wa abdomen ne wano eno ewali hip muscles ezo ziguma so kya mugaso nnyo eri omukyala so n'olwekyo mubazine bagume pelvic muscles zibeere nga ngumu bakitegeera anti awo yewasitula n'omusajja kuba jjukira omusajja wakwebakako nga mwezina missionary yeebaka side ya wano kisame kati muscles muzigumye tuleme kulumwa oba kitegeera ekyokulala gwobadde okimanyi nti nno okwezina kureleasinga pain kikiri kyenkugambye pain y'omutwe ey'omutima y'amagulu ya muscles y'omugongo so mutuzine tureleasinga pain bamikwano gwobadde okimanyi nti nno okuzina omukyala kiboostinga immune ye obadde okimanyi ekyo n'abeera nga talwala jjukira immune buli weeva wansi buli kalwadde kaba kamukwata naye buli w'omuzina obulungi kiboostinga immune n'abeera nga tafuna birwadde bannange obadde okimanyi nti okuzina omukyala kireeta essanyu nti kimuwa essanyu omukyala atambula ayimba obuyimba bw'omukwano wawulirako abakyala we bati abali ku mizigo munanjulira nga lwe bazinye neiba avaayo musanyufu n'ayimba obuyimba bw'omukwano bannange ali mukwatako alindaba nga naye ekintu kimu kikasolo mukira guli gwe bamuwadde ekiro ne gumutuulamu ne gumukosa nga gwe gumuleetedde essanyu eryo naye omukyala atazinibwa amannya afubutuka mu muzigo nga kyayombayombi nze saagala buli omu aba amulaba nti omukyala wootamuzina psychologically akyankala n'obwongo naye buli w'omuzina psychologically akakkana gwe obadde okimanyi nti nno muyina okutuzina toboostinga moodo nti omukira gw'omusajja guno guyina engeri gye guboostinga mu moodo y'omukyala oba kitegeera nti omukyala bwe bamala omuzina aba mu moodo nga buli kimu kitambula bulungi omukyala aba mukkakkamu naddala ng'omuzinya ebirungi nga wenkugambye ng'omuzinya bulungi n'atuuka ku ntikko nti okumala bakuyambako omukyala okuba mu muudu ennungi nkiddamu omukyala w'omuzina n'amala okumala kuno ku amazzi gano ne gamuvaamu we gakyusa muudu y'omukyala n'ebanga erikkiriya ng'omukyala muteefu omukyala mukkakkamu ng'omukyala ateesa oba kitegeera ng'awuliriza kubanga yakkusa omukira n'olwekyo abaami mutuzine tuboostinge muudu ebeere steady noza lwe luganda olutuufu tube steady okitegedde nti omukyala buli w'omuzina n'atuuka ku ntiko kale n'omuzina aba mu muudu ennungi n'olwekyo
okwezina kutuyambe ebyo n'olwekyo abaami mutuzine tube n'essanyu tuleme kuba na bituluma tuleme kuba na mitwe gituluma tuleme kubeera na blood pressure ng'eri waggulu ng'erinnyira kumukumu tuleme kubeera nga tuyombayomba oba okitegeera okwezina kuleeta okukkaanya mu maka kuleeta okukkaanya mu mukwano obukakkamu kubanga omukyala bw'oba omukuba akaggo nga kamukola ki nga kamutuuka naye buli wobeera ng'omukazi tomuzina nga tomuwa kwezina omukazi agenda kufuukira ekizibu mu maka owoze nti kiki kino kye nnawasa naye nga we tudda mu kuwasa okuwasa kutegeeza ki okuwasa kutegeeza kwezina kyekisookera ddala kubanga senga wali toyagala kunzina tewandinkwanye mu maka wanditaddewo sisitawo naye ekisooka okujja mu mutwe kwezina n'olwekyo kati ekimbeezaawo nga tonzina mwami kikyo ndekaawo nga tonzina baani b'oyagala banzine kyenkugambye nti okwezina kukuma omukwano nti omukyala woba omuzina ne woba tomuzina bingi naye ng'omuzina akasaanidde akawooma tagenda kugenda anonooza birwadde bweru abireete mu nju tagenda kunonooza abaana batali bawo kubaleeta oba okitegeera n'olwekyo ebyo byonna bye biviirako ebyo nti omukyala muzine abe mu moto muzine aleme kuba na birwadde bimuluma omukyala muzine abe mukkakkamu gw'omanyi kye bayita omusajja okukwatako waati obugalo kinzikakkanya nze nabwe nti n'ensumulukuka nenzikakkana just omusajja okukwatako obugalo okimanyi nti fe abakyala bwe batatukuba oluusi batakuba akachabali amazzi ago gaba gakuluma kitegeeza nti okwezina kulirizinga pain nti woona nzina n'okuba amazzi ne gafuluma tegenda basiwulira pain yonna okitegeera n'abo abakyala abalina kandida munanjulira okimanyi nti kandida aba aluma omukyala abeera ayagala muteeka mu musolo okumutakula munda omwo subscribing, I'm liking, I'm sharing. Please share out with other people, and other people would share with other people. And follow my YouTube channel, follow my Facebook page, my Twitter and Instagram. Musaba lunch. Mugende mwezine. Okitegedde. Leero mutandikira awo.